Awe wawo bweza nyo bweza dala nze omulangira omuchwezi na Kawungu Sylvia na omuzira Kasimba obukojja bwangeye ogambye wafuna obubaka obaka bwobumu tebusobodde kuulikika bulungi tutandikidde wano nti ng'ovudde ku maduuka bwovudde ku maduuka n'obagamba hayi kibadde eri nti nsanze ngamiya biki kati n'obagamba wabaddewo abantu awo mu bantu nga balinga nga basiraamu naye nga kiraga balinanga emirimu limo gye bava balina ebintu bye bava okkola mu ngeri ya kugabulagabula bwe bityo bintu bya nkukutu kati mu byenkukutu oli n'agamba kati nga saidi wali waliwo abantu abatudde mu bukuukulukuukulu babuuza naye abo abantu babanga wa babanga bava kukola biki ebyo abantu tebabayita babagabula kiki kati gwe ky'ova obagamba n'ogamba bamaama bo aa abo be bava okukola mbimanyi nti naffe eri gye mbadde ewaffe babadde nga babikola n'ogamba kati nga kuliko kwabo abasiraamu kubaddeko ogambye kubaddeko seeyi omu gw'obadde omanyi n'ogamba maama wo nti anammwe mwagala okubayingizaamu mbagambe babayingizeemu kubanga badde beebuuzamu nebali bye bakukutamu biki bava kukola biki kati bwotyo n'ozuukukira awo obwo bwebaka bwe tusobodde okufunako na Kawungu buli kiraka tebusobodde ku downloadingibwa kakati abantu bano abakola ebintu byabwe mu nkukutu nga tebaagala kubuulira ku bantu bebaki neggwe bwe batunuulidde n'ogaa mwattu bino mbimanyi nti buno bwe buzannyo bulijjo bwe tuzannya nti aha n'eri gye mbadde babadde nga babikola neggwe lwakuba bano bamaama bo tebamanyi kakati bamaama bo be batamanyi naye baani abatamanyi ani atamanyi nti buli nsi ebeera n'obuwangire bwayo ani atamanyi nti buli nsi ebeera n'obuwangwa bwayo ate nga buli ggwanga n'obuwangire bwayo lwaki abantu buli muntu akaayana nnyo buli muntu alwana nnyo okulaba nga ayogera olulimi lwe okumanya okulaba nga ategeera eggwanga lye na Kawungu jjajja ali mu kukulaga nti olaba naawe owootudde nti bino byolaba nti kugabula kukola biki nti nnyabo nti nabo babikola anti lyeggwanga lyabwe nti owo kakati gwe gwatayagala kutuukiriza nsonga za bujjajjaabo nti nange njagala maama agamba gwe maama ye maama naalo ng'akutuddemu bamugamba nga yakugamba bali ku gwe ku ssebage ya nnyonyi nga namunye ali kaso lya kuwulira gwe gwe bagamba kino ky'oyagala nti ye tujja kusobola okukikolako ensonga za jjajja zibeera zaabwe kusifu ensonga za lubale byama lubale byekusifu kyensonga lwaki walabye wali ng'olaba bali abava okugabula basirise ebintu byabwe babikola mu kimugunyu nowooza naye bannanga baabava babanga bava kukola biki ebyo bye bakola nga byakimpowooze nga tebabuulirako muntu yenna abantu abasigadde ne babatuula obukuukuulukuukuulu nsonga ki nti anaakola ensonga za jjajja tabeera na mimwa lubale byama lubale bikusifu ensonga z'abacwezi olina kubanga oli mukulu mu mutima ensonga z'abacwezi olina kubanga oli muntu mukulu songa tokuze mu myaka okula mu bwongo obwo okula mu mutima gwo mu bw'omwoyo gwo obw'omwoyo gwo buli bwegugaana okukula bwotyo ne mu byokola byonna teri kirikula
tosobola kukola kintu tusakola business nekula nekula nga gwe mu bwobwongo bwo mu bwomwoyo gwo gwe tokulanga era bizinensi ye ebeera wawo ne balansingira okusinza ku ntegeerayo tosobola kukyusa bulamu bwo gwe obulamu tebusobola kukyuka nga gwe obwobwongo bwo tebusobodde kutuula ne bukula ne bukyuka kakati teri muntu alikyusa kikyo atali ggwe teri muntu alisobola kukutuukisa ku ekyo kyoyagala nga si ggwe asazeewo ggwe ku lulwo gwayimira mu magulu g'abiri n'omanya nti ddala kituufu lino bwe liba nga lyekkubo mwennyina okuyita nze nfuuke omuntu kasita kyokola kiba nga tekikosa bulamu bwa muntu tambulira mu kkubo eryo olituuka gy'olaga tambulira mu kkubo eryo obwo bwe buyite bwo ku nsi ekyo kye wajja okukola ku nsi era abantu ababuyabuya abatamanyi ensangi zino bo babuyaanira ssente ne tetukola bugagga tusooka kutema makubo ganaaleeta bugagga tusooka kuweereza nsi omuntu omulungi asooka kugasa nsi buli bwomanya kyoli omuntu omulungi osooka kugasa nsi ensi bw'omala okugigasa ensi bw'omala okugikolera ensi neddamu neekukolera nayo neekugasa ensi bw'etandika okukugasa gwe kwe kufuna ssente osooka kubanga ensi ogigasa buli bwola nga tolina mugaso ku nsi nga totegedde kyoteekeddwa kubeera era gwe naawe ensi toligiganyirwamu kubanga nayo bagikuteekamu ogiweereze ku nkomerero naye ekuweereze ng'olyoka ofuuka omuntu olyoka otuuke ku ekyo kyoyayaanira kakati kyekino olyakulaze nti neeyo gy'olaba aba balina ssente nabo basinze nnono yaabwe era teriwo omuntu asinga kusinza nnono yaabwe ng'abo abasajja abawalabu naye ffe mu bwaffe ekikulaga nti ne bwe tuba tugenze mekka era twetoolola kabba ya nabbi muhammadi ate nga yentaana ya kitaawo so kakati kakati nakawungu silivia obudde bwe butuuka bino biwe paaka mbwa 100% obusinge kituufu nnyo kakati nnyaba 100% ennaku bwe zinaatuuka nga zaakudda waka 100% tambulirawo genda otuukiriza ensonga naawe ogabule bajjajjaabo nga bali bwe bagabula naawe okole emikolo nga bali bwe bagikola ojja kusobola okufuna kyoyagala okitegedde byonna ebitutambuza okugenda ebweru w'amawanga tunoonya mirembe okitegedde tunoonya mirembe so naffe wano bwe tugitereeza tusobola okugifuna tereeza butereeza kyoteekeddwa kutereeza otuule kasente zebulaya tuigi otuulawo era nsente zebulaya nezijja abacwezi obamanyi oba erijjako kola kimu tereeza lubaale osirike mwana wange ebirala biveeko jajja akulaga kudda ku nnono weewaawo ebyo n'ebisingawo ku entunguuka terefayina abacwezi terefayina obwezannyo obweza ddala nze omulangira omucwezi.